Wambuzi y'omu ku balamuzi abaweereza mu kkooti ya Uganda mu biseera ebizibu ennyo era alondebwa ku bwassaabalamuzi wa Uganda emirundi esatu okuva mu mwaka 1972 okutuuka mu 1975 1979 okutuuka mu 1980 ne 1996 okutuuka mu 2001 we yawummulira emirimu gy'ekitongole ekiramuzi era ekimu ku bisinga okumujjukirwako kwe kuddambika ebyali Ssaabalamuzi era munnakibiina ki Democratic Party Benedicto Kiwanuka oluvannyuma lw'okuwambibwakwe. Wako Wambuzi Oluganda lwenga Ssaabalamuzi wa Uganda yaluwandika mu bitabo ebibiri byafulumya okuli The Odds of Judicial Career and Precarious Times ne Administration and Delivery of Justice in Uganda, mwatotoero bwonvu n'obugamu kweereza mu kkooti za Uganda n'ebyofuzi ebyetoodde omulimu guno. Twawubyeko olw'ekigere mu makaga gasangibwa ekiramu kya Ddondo ne twayamu ku nsonga ez'enjawulo n'okusingira ddala ku ngeri eggwanga gye litambulamu mu by'obufuzi, eddembe ly'obuntu n'efuga egoberera amateeka. Ssaabalamuzi Samuel Wako Wambuzi mu mboozi yaffe yalaze obwenyamivu olw'ebikolwa ebikambwe ebiteesebwa ku bannayuganda essangi zino naddala batakanywa na gavumenti, ky'agamba tekimujjukiza embeera bannansi gye bayitamu mu gavumenti ezavaako. Kakati omuntu atunuulira ebiriwo oba bannayuganda balowooza ki? Ekyo nze kankibalekere ebyange nange nina bye ndowooza. N'ekisinga okusinza bye ndowooza naye abantu kye balowooza. Wambuzi era alaze okutya olw'abakuumaddembe abakwata abantu abateerezebwa okubeera bazibe emisango nga bali mu ngoye za buligyo n'emmotoka ezitaliiko bulambe, n'ategeeza nga bino ebizze eggwanga emabega naddala mu demokulasiya n'eddembe ly'obuntu. Ate bano abantu bali mu leeya tetumanyi baki bavwawa. Ekyo nno mulimu gw'abakulembeze baffe okunoonyereza ekyo n'okumanya kiki kyebalina okukola. Ssaabalamuzi Wambuzi era avumiridde ekya abakulu mu bitongole ebyokwerinda okuyungula ng'amagye okukola emirimu egyandikoleddwa poliisi, n'ategeeza nga kino bwe kinafuye okola za poliisi n'emirimu gyayo egigiweebwa ssemateeka. Okudiployinga amagye mu peace time zikangateko kataga nti kujjako nga waliwo emergency kwegamba abamagye balina okugoberera amateeka mu bye bakola. Omuntu akwatibwa amagye ateekwa okutwalibwa mu kkooti essaawa mbale. Ekyo kyekiriwo ennaku zino. Naye nga tewaliwo emergency tosobola kukyusa mateeka bw'otyo. Ekyo kiba kimenya Constitution. Wambuzi era avumiridde ekola ya kkooti y'amagye naddala mu kukozesa abantu ba buligyo, n'asaba Ssaabalamuzi Alfonse Owiny Dollo okubeerako ne kyakola okulaba ng'ekola eno gyayise etali ya bwenkanya ekomekerezebwa mu Uganda. Eba nsi ya ngeri ki eyo ebeera n'egundi ebbiri, emu ng'eyogera kino endala ng'eyogera kirala. Toyinza kubeera na amateeka abiri gakwata ku kintu kimu ate nga gonna gakola munsi yemu. Ssaabalamuzi awummula Samuel Wako Wambuzi ayogedde n'okukolayo ekitongole ekiramuzi, n'asaba kyongerwa esimbi okusobola okutambuza obulungi emirimu gyakyo, era n'awanjagira akakiiko akalondola ekolayo ekitongole ekiramuzi ka Judicial Service Commission okwongera amaanyi emirimu gyako okusobola okuzimba n'okunyweza amaanyi kono obuyinza bwesiga eddamuzi. Akakiiko akalonda wakawa amagezi kukulonda kw'abalamuzi kateekwa okukola omulimu gwako nga eggwanga bwe kalaba si lwakubanga executive werowooza. Kira emabega kaawo waliwo bagamba nti omulamuzi teyalina bisaanyizo oba teyayita mu kakiiko akalonda abalamuzi mu kifo kya Parliament okunoonyereza mu bintu ng'ebyo yagenda bugezi mu maaso negamba nti kale kino kigende mu maaso. Mu kitabo kya Ssaabalamuzi awummula Samuel Wako Wambuzi kye yakafulumya kye yatuuma Administration and Delivery of Justice in Uganda ku mukwa gw'16 okutuuka ku 1975 ayogera ku bulamu bwa Benedicto Kiwanuka n'ebyalwanirira mu Uganda era alaga obwennyamivu olw'ebikolwa ebyakolebwanga mu kiseera kya Benedicto Kiwanuka okubanga bikyalabwako n'olwaleero kw'ossa okuyisa olugalo mu kitongole ekiramuzi n'ebiragiro bya kkooti
Chagamba nti chise gwange mabega. Robert Nestroy Kayongo, BBS Terefayina agesigika.